Wano weta omukusu. Lisaidi za wano wabaita ye omukusu. Yagadde mbalagewo ku kifaananyi ky'emiti gyaffe gye twasimbye. Twamaze okusimba. Abantu wano mba mujjukira nabalagako nga mulimu emiti gye twali tuzze okulambula. Nabalaga nga mulimu emiti egyasimbibwa naye nga tegyanvaayo bulungi. Okuyita mu kunoonyereza tuzudde lwaki emiti egyo gyagaana okuvaayo. Nooza mugiraba gye gino kati ffe tuzizzaawo ogaffe bulugo. Naye ekimu kye tulabye emiti gino bw'ogyetegereza abaagisimba baagyonoona kuba akaveera kano tebaakajjaako. Ozolaba nkukuulireyo n'omulala wano ozogulaba omuti guno teguba tegusobola kudda nga akaveera kano okasimbiddeko. Era wano ogyakoma gyafuba nnyo ezolaba. So bulijjo tubalaga engeri gye tusimbamu emiti. Bw'onooba onoosimba omuti gwo fuba okulaba nga akaveera kano okajjako emiti egyo gisobole okutambula obulungi. Akaveera kano kagiziyiza okuba nti gikula, kaba kagisiba tegissa. N'olwekyo era gino gyonna egirimu tugenda gikuulamu gyonna, mwegiri awo wonna tugenda gikuulamu kuba tegirina lugendo. Mugiraba gino mugiraba gyonna giriko obuveera. So tujja kuba tubalaga ekifaananyi bwe tuli lwaleero tumaze okusimba nga bwe mbalazaawo. Tujja kujjira tubalage wa we tutuuse. Ndi eno mukusu mugomba sambwe eyo gye tuli olunaku lwaleero. Eno ye project 2 eyensambwe gomba project 2 beti bweri. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tujja kuba tuwuliziganya era nga tugoberera buli kimu kyonna. Ekifo kino tumaze kirongoosa nga bwe mulaba wonna we tulimye tumaze okutereezaawo. Tewali muddo gwonna tugumazeewo. Ndowooza mulaba kyonna okukyetooloola omuddo gugenze era wonna tumaze osimbawo emiti gyaffe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tujja kuba tuwuliziganya. Tukubireko ku ssimu zaffe 0772 97 98 93 oba 0775 97 98 93. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.